Nungi eyekumide ku Manyi Gabantu TV webali kubate ngolaba. I am Bros. Nkugamba buli wosanga Manyi Gabantu TV subscribing o commenting o liking ato o sharing. Muganda nge video jolaba etambula ku screen yeyo ya documentary ya His Excellency Robert Chagulanyi Sentamu president wa NUP ato omuyimbi Bobi Wine Chagulanyi Sentamu yasoma Music, Dance and Drama Makerere University kasoza awo iranga mbamu kubaya soma na bo nzuju kila anti habamu kubaya somere Makerere wea somera mwemwali mundakatemba muzanyi wa filmu atena yero muyimbi Marian Ndagire Muganda wange kakati filmu eno oba documentary ya Bobi Wine the Ugandan president yalondedwa mu Oscars Awards okuba nga yemu ku film oba documentary esinze okwata abantu omubabiro documentary ne ya Bobi Wine da Ugandan president Muganda ange yalondedwa era egenda kuba emu kwezo ezigenda okulondebwa abakugu okulabikanga baji sima okuba nti filimu erabiddwa abantu bangi efunye abalabi bangi jukira Uganda ze obaba na Uganda abawerako baze ene bikikini kebi bayogera ku filimu eno ba documentary eno ya Bobi Wine the Ugandan president bagamba nti Bobi Wine yali yenonyeza bibye okukola filimu eno unaku lwalero ye Marian Ndagire ngirono munakatemba aluminai we Makerere unga yasoma ku somero lyelimu oba ku university yemu ne Bobi Wine music dance and drama avudeyo oyogoda back screen na asiimye Robert Chagulanyi Sentamu nga mulamu na mugamba webale kututumula Uganda twali tujitegeddako abantu babiri oba ebintu bibiri byokka mubimu ebyali bibanisa Uganda ku ntiko mwe mwali yali omukulembeze w'eggwanga lino Idi Amin Dada the field marshal oluvannyuma lw'okugoba abayindi abawerako ne baddayo mu nsi yaabwe n'abazungu abalala awo abaali balese business wano mu ggwanga n'agamba eggwanga lyange siryagalamu bantu bakumpanya bagenda kulya kanansimbi za muntu wa bulijjo oluvannyuma Uganda n'emanyika ennyonyo mu nsi yonna olw'okuba nti eggwanga eryali lifumbekeddemu ekirwadde ekya siriimu oba mukenenya ekyo nakyo ne tukimanya ate kati oluvannyuma ye Marian Ndagire ategeezezza nti Uganda egenda kuddamu emanyike kugwanga erisinga okubamu basajja abayiiya nga Robert Chagulanyi Sentamu nti kyakoze kineno kigenda kuteeka Uganda ku mapu kigenda kuzza Uganda waggulu okusingira ddala film industry egenda kufuna emikisa kubanga webanga Uganda efunyeeyo film oba documentary erondeddwa mu Oscars Awards gwe atamanyi Oscars Awards tugenda zigerageranya kunam naam jembade msingu kuogira konti Uganda ya chazizaba kule mbizaba mawanga abasukira dada mchukumi katine Oscars Awards mu entertainment wa mu music dance and drama tuzitwali lao nga wanadaba naamu ntibuli muntu yena tegira music dance and drama musi yona ategira Oscars Awards zisingu kubanti za amanyi katitulinze china veyo Uganda ange kugamba uli wasanga Next Medium TV subscribing o commenting o liking ato sharing Manyi Gabantu TV subscribing commentinga, likinga, sharinga. Mpawa talika at talk, oba talk show ku TikTok, followinga, o likinge, o sharinge, o teke mu favorite. E chindu chigena kuba atera, chitambula. Kati mgana ange, bifana ibiola bebitambula kuscreen yao, documentary ino ye nyini, yale se Uganda kubanti kati ye manyikidua monsiyo. Na azato bane ne documentary ino ne inga abantu banji nga umanyira bana Uganda baze bogera agambo yale ino nyeza bibye agenda kufuna musenteze esawa zino ni wanaleta wadi tegenda kubira iye tegenda kubira ya bana Uganda kubana wabade part of the documentary oba babade part kufilimu eno Muganda ange katunde kinava mukulonda ne yamawulira agesanyu gali ogalaga nti Uganda efunye omukisa leero nerondebwako mu Oscars Awards esingo kubanga zamanyi mu nsi yonna era nga bano balonda filimu esinze obulungi mu nsi yonna zitekebwa mu ggwanga erya America buli osanga Next Medium TV subscribing o commenting o liking ato sharing at talk kola chechimu atera amanyi g'abantu kwoli kwenyini subscribing commenting liking Oshiyainge. I am Bros. Tugenda kuwa tukuwe bisingawo. Kankulekereka documentary. Muganda angatena we. Ukalabeko.